ekitongole ekyo bakiyita JAT, abamu bakiyita JET, ekyatondeddwawo okubeera nga kikwasaganya obuvuvuŋŋano naddala mu kaseera ka campaign kaleno ketugendamu. Ensonga ekwasaganya ku national security, ensonga omuntu yenna wobeera okomentinga ky'omanyi ky'otamanyi tokikomentingako. Eno story njikoze nreportinga si bigambo byange, naye screenshots ngenda ziteekamu eziraga gye information eno. Emu njijje wanuwa mutwe, abayagala okumanya gye njijje bannange tojja wange, nze munneesonyiwe, genda wanuwa mutwe ku page ye kwenjijje. Information endala njijje ku page ya Bobi Wine ya Facebook. Gwe wena ayagala okumanya ebisingawo tojja wange, temunkubira amasimu abajja ati bannange sikiyitogana. Information njijje wa Bobi Wine, nze tewaliwo kyemmanyi. So okusinziira ku Bobi Wine agamba akavubuŋŋano akabaddewo eggulu kabaddewo olw'ensonga ekitongole kino ekya JAT, abamu bakiyita JET, JET oba JET, bambala ebintu biddugavu nga bekwese face mask ziri ezitiisa, bakutte emigemerawala, bakutte embooko, balina ziwaya mu bifaananyi ebimu osobola okulaba nti balina n'obwambe mu biwato, ate n'okusinza abo abafunyeko ebisago balaga mbu be bakubye embooko nga Big Eye akyajejjusa paka kati. Big Eye bamukubye embooko n'esalirawo, n'eŋŋamba abasajja bano bamanyi kye bakola. So Bobi Wine okumakya g'olunaku olwaliro akedde kubeera ng'ateekayo screenshots zatadde agambye bannange abantu bammwe beebo, wadde bagezezaako okwekweka beebise obukookolo, naye be twasobodde ofunako face beebo. Mu kubeera nga Bobi Wine awanze okubeera ng'ateekayo ebifaananyi byabwe abamu face ezaalabise, kigambibwa mbu omu ku bo abaana bakizudde nga mwana bamuyita Hakim, bamuyita kamalolaba waneno wempandiise sagagamba information info, oli agambye mbu bamuyita Hakim Kigozi. Abaana banino balina obusungu. Takomye ku ekyo n'ateekayo n'ennamba y'essimu y'ono omuntu. Agambye mbu oyo omwana wa boda bamuyita Hakim Kigozi n'era avuga boda. N'ennamba y'essimu n'agiteeka, ennamba gy'essimu gy'ataddeyo esembyayo 08. Nkugambye gwe ayagala okumanya information eno, genda ku page ya Nuwa Mutwe. So Nalukoola mwogeza ddembe musajja watunereera ate amasasi tegayiseemu awo mu kawempe okukakkananga Kanso Nalukoola, Big Eye ne ba foot soldier abamu bakwatiddwa. Okusinziira ku information gyesembyeyo okubeera nga nfuna mu kukwatibwa kwa Big Eye, embooko zimulidde naye ogenda okwesimattuka ku basirikale. Kisajja kyattu si kyekyeru. Big Eye omanyi Planned Kid? Big Eye ye true definition wa Planned Kid. Bino bi Planned Kid naye musajja watu wa hasolinze big talent, oyo omuziki agukubye musajja watu wa hasolinze naye ya appearance ye ng'omuntu ne skin yo labo mugongo bamukubye embooko emu naye emyuso oyinza okugamba bamukubyewo embooko nga 10 okumyuka. So kisajja kyattu kiryawo kyonna kyeru, kiringanga bino ebikooko bibreira kwegamba kiringanga ki Planned Kid. Omanyi okubeera Planned Kid mu zihaso z'e Kampala kyokka ate nga toli Planned Kid nakyo kiralamuko. So Big Eye ye muntu afaanana ba Planned Kids kyokka bambi nga musajja watu ahasolinga. So Big Eye ye bambi embooko zimuyiseemu. Kanso Nalukoola kinene ekintu kyayingiramu mwogeza ddembe Kanso Nalukoola era waatyo bajoga anti bannakawempe we twavaayo okulwanirira abantu ate bo ne batya bakubya amasasi mu bbanga. Lwanze Nalukoola ab'e Kawempe temutya. Kanso Nalukoola wendi ku lwammwe naye nga naye muganda wange kino kyayingiddemu kyo. Okusinziira ku campaign nga zigenze, Bobi Wine yasobodde okubeera ng'ayiwawo omubiri naye nga maiden campaign gibaddeko e Kawempe awo ku kisaawe. Bingi nnyo bengenda okubeera nga nkutuusaako gwe nga kyonna okola subscribing nga notification bell eyo obituleke. Njagala kuyisaamu mangu ku ki exactly ekibaddewo. Amasasi ganyose campaign basoose kwagala ziblockinga, oluvannyuma bakkiriziddwa ne bakuba olukuŋŋaana lwabwe babadde bategese mu butongole awo e Kawempe ku kisaawe oba e Kawempe ku ttaano wali essomero lya primary ery'abasiraamu. Genda wulira kye bayita akalulu. Olaba katandikidde wano eno ku Nalukoola Katinda 2026. Gano Cosmix Media ngenda sigana ku updates nga kyonna okola subscribing nga notification bell ebisigadde obitulekere.